era buli omu alina ekifo kye mu kifo ly'omuliro era ogenda kubeera mumuliro gwo teyeye agenda kubeerako olubalaza lwa muliro gwo abeere nga afuna obugawo bwo yeye akhira bwetyo weeyimiridde nabwekityo tuli ku asbabu dukhulul janna ensonga semasonga abo bennyininyini abawulira nti baagala okuyingira ejjana mu nyumba ey'emirembe nsonga kize balina okukola ku mwaliro guno ogw'ensi babeere nga bayingira kibasobosa okutuuka mu eyo ennyumba ey'emirembe jumaa yasembayo okubeerako wano twalabayo ensonga zaali musanvu twasooka tulaba ensonga esooka attaqwa llahi taala ng'ensonga egenda okulembera ensonga zonna obeera kulembera ensonga zonna taqwa llahi taala okubeera nti notya allah subhanahu wataala yensonga lwaki omubaka salllahalaihi wasallam we yali afa nga malayika israeli emugjamu omwoyo ekutwala allah mutagende asika ne allah yalajana ngagamba kimu ummati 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 abantu b'ekibiina kyange abasiraamu abantu ab'ekibiina kyange nagamba uswikum bitaqwa llah uswikum bitaqwa llah bakutira okubeera nti nomutya allah subhanahu wataala so eyo ensonga ya taqwa twagiraba ensonga eyokubiri twagamba taatullahi wa rasulihi okugendera allah subhanahu wataala ku biragiro bye n'amateeka ge ekyokubiri n'okugondera omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam gwegonda bugonzi gondera allah tokuba mateeka ge togateekako kikuba gondera omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam ejjana oba ogirina mu ttaano ensonga eyokusatu gyetwalaba twagamba binaabul masajid okusimba emizikiti emizikiti nga we mugiraba muyoko we babagabye omuzikiti beera nti oteekamu ssente zo teekamu amaanyi go allah agenda kubanga akuwa ejjana ensonga eyokuna twagamba husunul khuluq okubeera nti nno weeyisa bulungi eri abantu weeyise bulungi mu bantu ejjana obeera ogirina eyokutalo nitugamba nti nga yeyawulidde bakyala omukyala yenna kukola ebyo byamulalikirwako byokka byokka gwasale eswalaze ttaano abeere ng'agondera mubaawe allah agenda mugamba yingira mu mulyango gw'ejjana gonna gobeera oyagadde n'ensonga endala takulukizibu walakana maziha okuleka okulimba newankubadde osaaga okuleka okulimba newankubadde munyumyamu musaagasaaga.